Yesu webale omwoyo omutukuvu webale yaniriza ekisa kya Kristo, yaniriza obulungi bwa Kristo. Negataako tusinze nga twaniriza ekisa kya Kristo Yesu. Negataako tuyingire empya za Kristo nga tumugamba totuleka. Ayo omwoyo omutukuvu totuleka. Yes. Mutukuvu tondeka. Osaanidde Yesu. Osaanidde kabaka. Yes. Ogulumidde ssebo omwoyo omutukuvu totuleka. Olwaleero totuleka taata. Yaniriza ekisa omugambe tondeka taata. Tondeka. Moyo wa Katonda. Yaniriza ekisa kya Katonda, yaniriza obulungi bwa Kristo. Yaniriza ekisa kya Kristo, yaniriza okwagala kwa Kristo. Mugamba omwoyo omutukuvu ssebo nzize tondeka. Yes. Yaniriza ekisa kya Katonda ng'omugamba nti omwoyo omutukuvu tondeka. Mukwano gwange tondeka. Yes. Sanide Yesu, sanide omwoyo omutukuvu. Tuli mu maaso go nga tweyanjula mu maaso go totuleka. Nga tweyanjula mu maaso go omuyinza w'ebintu byonna ssebo. Totuggyako omukono gwo tuzze nga tweyanjula mu maaso go ssebo. Ayi omwoyo omutukuvu tuli mu maaso go ssebo. Nga tugamba totuleka, totuggyako omwoyo wo. Yes, omwoyo. Wulira ng'omugamba nti omwoyo wa Mukama, omwoyo wa Taata. Ntuse mukubeerawo ko taata ntuse. Omwoyo. Uli emmemengo gikuŋŋaanye eri Katonda waayo. Omwoyo. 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 Yaniriza omwoyo omutukuvu. Yaniriza ekisa kya Katonda. Yaniriza obulungi bwa Kristo. Yaniriza ekisa kya Katonda. Omwoyo. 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 Hallelujah. Katonda omulungi omwesigwa, twaniriza omwoyo omutukuvu ataleka. Twaniriza ekisa ky'eggulu ekitaleka. Twaniriza obulungi bwe obutaleka. Twaniriza amaanyi g'eggulu agataleka. Twewaayo mu mikono gyo Katonda wange. Omwoyo omutukuvu tatuleka. Omwoyo omutukuvu tuli mu maaso go. Tuzze tudduka misinde taata. Nga twebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Kye tulina kabaka ky'otuwadde. Otwesigisiza obulamu. Otwesigisiza ekigambo kyo. No matter the situation otwesigisiza. Tukwebaza tukusinza. Tujja mu maaso go akawungezi ka leero. Wetusese maaso go taata. Wetusese maaso g'abantu b'ensi taata. Katonda wange wetusabeze eri bannaffe tusaasire otusonyiwe.
Katonda wange obusungu bwo bugenda mangu era bugende mangu. Otujjuze ekirabo ky'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu tatuyitako era tatuleka. Ekiro kya leero Mukama wange okikoze. Tunakusinza tunagulumiza nga tuli mu maaso go. Gwasonyiye ebyonoono byaffe, okufumiitiriza kwaffe, okulowooza kwaffe, okukola kwaffe, okwagala n'obutaagaliza nga byonna biri awo nga tebikwesa kitiibwa. Katonda omwesigwa, Katonda omulamu, Katonda omwoyo, Katonda omwana, twaniriza ekisa kyo mu maseekati gaffe. Ku Bible Empire tugulawo emitima gyaffe gy'oli, Mukama okole ebikulu. Weebale by'okoze eri abakazi n'abasajja tusinza. Weebale by'okoze eri famire zaffe tusinza. Weebale by'okoze ku Uganda, ku nsi yonna, ku buli mukazi n'omusajja waali tusinza. Tunakudiriza ekitiibwa n'amatendo nti oli mulungi okola bikulu ssebo. Twewaayo emikono gyo nga tulese ebyensi. Mu kaseera kano Mukama omwoyo waafuge, omwoyo waakulembere era alagirire olw'ekisa kya Katonda. Tukusinza, tukuddiza ekitiibwa emirembe n'emirembe. Amiina, amiina. Weebale Yesu. Nkwaniriza olw'ekisa kya Katonda, kisa kya Katonda nkwaniriza. Nkwaniriza olw'obulungi bw'eggulu. Tomanyi kyekitegeeza ffe okuŋŋaana maaso ga Mukama Katonda nkwaniriza. Ebyaddala nkwaniriza mu maanyi. Nkwaniriza mu wiiki gye bagamba nti ensi egenda kulaba Katonda wo. Congratulations. Ndi mwana wa ndagano. Omwana w'endagano sinza gwe yaniriza ekisa kya Katonda. Omwana w'endagano yaniriza ekisa ky'endagano. Omwana w'endagano sinza yaniriza ekisa ky'endagano. Owulidde? Ulira Yesu. Ulira Yesu. Omwana w'endagano yaniriza amafuta g'endagano. Yaniriza amafuta g'endagano mwana gwe muhana gwe. Mwana wa ndagano. Ndi mwana wa ndagano. Oh, ndi mwana wa ndagano. Omwana w'endagano yaniriza omusaayi gw'endagano. Yaniriza omusaayi gw'endagano gw'omwana w'endagano eya Kristo Yesu yaniriza. Weebale Yesu. Weebale Taata. Oh. Omwana w'endagano yaniriza omusaayi gw'endagano. Chakati. Hey. Yes, Lord. Yatula Kristo kati. Ofuka omwana w'endagano. Ndi mwana wa ndagano. Oh, ndi mwana wa ndagano. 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 Weebale Yesu. Tusinza tugamba nti ffe tuli baana ba ndagano. Omwana w'endagano sinza endagano. Omwana w'endagano asinza endagano. Mugambe Yesu, nze ndi mwana wa ndagano. Olwaleero weeyogereko nti oli mwana wa ndagano. Congratulations gwe mwana w'endagano. Weebale Yesu. Nkazeemu olw'ekisa kya Katonda. Omwana w'endagano
afuna musaayi ogw'endagaano. Weeweeyo musaayi gw'endagaano ekiro kya leero gukole by'endagaano. Weebale Yesu. Weebale wenna gwe alayikinze vidiyo eno. Bambi nkukubiriza okulayikinga layikinga kati. Ate sheyalinga kati. Omwana w'endagaano layikinga ate sheyalinga. Ndi mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Osaanidde Yesu. Tukusinza tukugulumiza. Omwana w'endagaano. Ekyo kyekisa kya Katonda bwe bulungi we. Yaniriza amaanyi g'endagaano. Yaniriza eyo endagaano gye yaleeta ku nsi eno n'ayiwa omusaayi. Ofuuka omwana w'omusaayi. Nkwaniriza mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Omwana w'endagaano nkwaniriza mu maaso ga Daddy. Nkwaniriza mu maaso ga Daddy omwana w'endagaano. Jangu tusinze. Ndi mwana wa ndagaano. Weebale Yesu. Weebale Taata. Taata tuyita eyo endagaano okunywera olwaleero. Yes. Ensi tulabe nti tuliko endagaano ya Kristo. Ensi tulabe nti twawangula olw'omusaayi. Ensi tulabe nti twalondebwa olw'omusaayi. Weebale Yesu. Weebale Yesu. Weebale Yesu. Ensi erina okulaba nti oli mwana wa ndagaano. Ensi erina okulaba nti oli mwana wa ndagaano. Yaniriza omusaayi gw'endagaano. Yaniriza ofuuka omwana w'endagaano. Mugambe Yesu Taata ndi maaso go. Weebale Taata. Mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Omanyi kye bayita okuba omwana w'endagaano? Weebale Yesu. Ndi mwana wa ndagaano. Yaniriza ekyo kiwulire. Owaaye omwana w'endagaano. Owaaye ndi mwana wa ndagaano. Nze simanyi gwe weeyimbako ki. Nze simanyi gwe weeyogerako ki. Nze ndi mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Ndi mwana wa ndagaano. Agulumizibwe Katonda. Bw'oba ng'olina Yesu. Ng'olina Yesu. Ng'olina Yesu. Wazi? Nsanyukiramu Yesu n'ebirala byonna ne mbyerabira. Yes. Okuva bwe nafuna Yesu. Okuva bwe nafuna Yesu. Yes. Okuva lwe nafuna Yesu byatuuka. Wangi. Ekyo kyekisa kya Katonda ekitwala ennaku yonna. Bw'oba ng'olina Yesu. Weetaaga Yesu nnyabo, weetaaga Yesu ssebo. Ulira? Yes. Wamma. Yonna Yesu abirina by'onoonya. Njakadde. Ndi mu Yesu munda.
bimukwase. Yes. Wangi yaterera. Wama. Hey. Webale Yesu. Osanide tata. Osanide sebo. Tukusinza tukugulumiza. Musa weno. O tata Yesu. Yes. Munango li mu church. Na yenze nsanyusa kubanga nina Yesu. Nyawa sanyuka kubanga olina Yesu kamala byonna. Owange sanyuka kubanga olina Yesu kamala byonna ge mazima. Atenderezebwe Katonda omulamu, asinzibwe omutonzi w'eggulu n'ensi. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo nti mulungi. Mukama tusaanyize tusaanire mu maaso go eri abakazi n'abasajja. Bayiba empaya gikkirize esaanire mu maaso go akawungezi ka leero. Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi mu lunaku luno olwokubiri tusaanyize mu maaso go tusaanire. Tetusaanidde naye Mukama tukkirize. Okuva twakufuna Mukama buli lunaku oddaabiriza era osonyiwa era osaasira. Saasira ffenna olwaleero Mukama tukulabe ensi erabe Katonda waffe ng'akola ebikulu eby'amaanyi kubanga twakufuna Yesu wayiwa omusaayi ku lwaffe. Taata twewonga mikono gyo okola ebikulu eby'amaanyi ekiro kya leero. Kitange ffe baani abali awo ku Namulondo yo nga twogera ku linnya erisinga amannya gonna. Ffe baani ayi Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi nga twogera ku bwakabaka bwo nga twogera ku ebyo by'oli mu kukola kati ne byogenda okukola enkya ne byogenda okukola emyaka egijja ne byokoze Mukama byonna. Naye Mukama obulokozi bw'oleese ku ssaawa eno tubweyanziza. Tusanyuse taata gw'alokola emitima gw'alokola emmeeme mu kaseera ako ng'oli asobeddwa nga nsobeddwa ng'omukazi asobeddwa ng'omusajja asobeddwa. Tunaakusinza tunaggulumizanga kubanga oli mwesigwa taata nannyini kisa. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga oli mukulu. Oli mulungi Yesu, osaanidde kabaka w'abakabaka. Okola bikulu emirembe n'emirembe amiina. Jangu ofuge taata gwe omutonzi w'eggulu n'ensi mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Katonda wange nga tuyise mu mwana gw'endiga Yesu Kristo oyo yayiwa omusaayi ku lwaffe eyakubibwa ffe tuwone. Lyekkubo n'amazima n'obulamu lye twekutte. Mukama ekisa kyo kye kitukuŋŋaanya mu kaseera kano si ffe naye omukono gwo gwe gwagadde tukuŋŋaane tulabe obulungi bwo. Tulege tunywe tukkute, tulege tulye tuwone. Katonda omulungi omwesigwa gwe omujjanjabi ow'ekisa era ye gwe omutonzi waffe. Tuli mu maaso go Katonda wange okola ebikulu eby'amaanyi kubanga osaanidde. Yeggwese ebintu yeggwe akola ebikulu era yeggwe bikulu. Kitange amaanyi go galabisibwe eri omukazi n'omusajja mu kiro kino Mukama. Akawungeezi kano mu Luganda bakayita kawoza masiga. Kitange mu kaseera kano akakawoza masiga laka ekitiibwa kyo n'amaanyi go geerage eri omukazi n'omusajja. Oli mulungi ssebo okola bikulu taata. Katonda wange ekisa kyo kigamba nti eno wiiki ogenda kweraga eri abakazi n'abasajja nti yegwe Katonda waabwe bulijjo gwe banoonya. Yegwe Katonda waffe bulijjo gwe tunoonya. Katonda wange omukazi oyo anoonya Katonda amulaba. Omusajja oyo anoonya Katonda wamulaba. Naye Mukama wange olwaleero tukuŋŋaanye oli masekati gaffe. Jangu weerage taata, jangu olage ekitiibwa kyo n'amaanyi go mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Haleluya. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe mukwano gwange. Agulumizibwe Katonda.
atenderezebwe oyo ensi bwe badde kubuuza naye nga bakulaba okyamera enviiri okyatuyana emikono gyo gikyasituka n'amagulu gakyatambula naye nga bakubuuza Katonda waaliwa. Ensi ekulabye n'ekubuuza ebintu nga buli kaseera ne mama ng'akubuuza nti Katonda waaliwa, ne muganda wo n'akubuuza naye Katonda waaliwa. Patra be wasoma nabo ne bakubuuza Katonda waaliwa, naye ng'oli mulamu, omulamu bamubuuza Katonda wo olwedde nga bamaze omulaba kubanga ekirabo ky'obulamu yakikuwadde nange yakimpadde. Ensi n'ekubuuza Katonda waaliwa, ensi ez'ekubuuza Katonda waaliwa. Be wasoma nabo Nassale nga batuuse waggulu naye nga mulamu awulira bakubuuza. Kitaffe ali mu ggulu baba bakubuuza nti Katonda waaliwa, abawulira era abalaba. Amiina. Ensi ekubuuza Katonda wo naye nga abalaba. Ensi ebuuza Patrick Katonda we nga ne abalaba bw'ati nti mwe mutunudde kwani bwe mubuuza. Ensi ebuuziza Katonda wo naye nga kubalaba. Ng'omuwonya omusaasizi, asumulula, agaba ezzadde, agaba obuwanguzi, awonya endwadde zonna, ali mu ggwe. N'alinda akaseera nga babuuza naye Katonda w'omukazi ono aliwa. Waliwo ekikutuukako ne baga obambi Katonda wamuvuddemu. Ensi waliwo osobola kufuna okugezesebwa ne babuuza bambi kanyabo wakasebo Katonda wakaliwa. Banyabo bagenda okubuuza ekibuuzo ekyo ng'awulira era alaba. Ng'akuba akaama mu kutu, nzikiriza mwana wange njatula kati wano. Zakuwadde obulamu akusavaivingiza. Waliwo abantu be bagamba ng'awonya accident oba amazzi okumwokya oba ekintu kyonna nga kibadde kigenda kuwako ne baga ho Katonda wamutaasizza. Waliwo Katonda antaasizza, waliwo Katonda akutaasizza, asituse n'olwaliro akutaase. Haleluya. Asituse n'olwaliro akutaase, asituse n'olwaliro antaase. Waliwo Katonda ataasa, bw'amala okutaasa n'ateesa. Banyawo ne bassebo, eno ensi si yaffe eriko nnyini waayo. Eno ensi eriko nannyini waayo, ye mutonzi w'eggulu n'ensi. Naffe tuli babe, tuli bitonde bye. Na buli kyolaba kyonna kike, tekuliko kya mwana wa muntu. Naye nzize kugamba nti ensi ekubuuza Katonda waaliwa, naye ng'awulira. Babikubuuza awulira. Babimbuuza awulira. Bannyabo ne bassebo gwali ku Bible Empire toze kunoonya nze. Tojjanga ku Bible Empire ng'ozze kunoonya Musumba Patrick. Oli ku kafu. Jangu okunoonya omutonzi w'eggulu n'ensi akyusa ebiro n'ebiseera. Tojjanga okunoonya nze, tojjanga okunoonya mukyala muliira. Wabula jangu tukkirize tusimbe amaviivi wansi, tukkirize akola ebyewuunyo, asesetule embeera zaffe ffenna, atulage ekitiibwa kye. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe. Tojjanga okunoonya nze, ffenna tuli mu maaso ge twegayirira akola ebikulu. Kati bwe tubeera mu mwoyo gumu ne tukkiriza embeera okukyuka ng'akyusa, kubanga waali mulamu. Akuwadde obulamu n'ampadde obulamu. Bwe tuyimirira ne tumugamba ssebo,
twagala kulaba tukuyita tukunoonya twagala kulaba ku nsonga eno twagala kulaba ku mukazi ono ba ku musajja ono twagala kulaba ekiddamu kuba mu mulaba era tumulabiraawo kabi tuyimirira mu kukkiriza you and me kati tuzze kuyimirira mu kukkiriza wabeewo embeera evaawo ewuwo newange Yesu Kristo yebazibwe mukwano gwange tuzze kuyimirira tukuŋŋaana gwe twebaze Katonda twalibadde mu birala twalirabye ebirala twalina kuwaliddeeyo naye n'atukola mu ttiimu emunoonye entakera nebaza Katonda mpa amaanyi nebaza Katonda mpa amaanyi nebaza Katonda nnyunga buli lunaku nebaza Katonda yunga mukyala mulira everyday nebaza Katonda oyo atuwadde obumwa bwaffe obutasirika atwongere amaanyi taata atwongere ekisa kye mwebaza oli mu biro ebyokukkiriza Katonda wo ensi emulabe ndi mu biro okulaba Katonda wange ensi emulabe omuwonya omusaasizi omununuzi asaasira akyusa ebiro akyusa ebiseera oli mu biro my sister my brother ensi erabe Katonda wo ne bakadde bo abaakuzaala ku nsi ne batuuka n'okubuuza ebibuuzo bye bimu ensi byekubuuza neggwe oli Loosi ze nali mpuliddeko abakadde b'abantu abamu gagamba oyo mwana Loosi instead of omugamba nti mwana wange jangu tufukamire tunoonye Katonda amuyita Loosi naawe weeyita Loosi abakuzaala bye baba bakuyita Loosi naawe weeyita Loosi awo nno omwoyo wa kkira n'agamba abali mu buvumu n'abayimiridde bagenda kulaba Katonda waabwe haleluya agulumizibwe Katonda omwesigwa nannyini kisa ensi ekulabanga Loosi naye naawe weeyita Loosi ensi akulabanga eyasoberwa naawe weeyita eyasoberwa wangi naawe weeyita eyasoberwa tuli mu maaso ga Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi eyatonda nze eyatonda ggwe akugyemu ezadde akoze obujulizi akoze ebinene asesetudde embeera buli lwe tubeera mu maaso ge waliwo ebivaawo oba oyagala oba toyagala waliwo eyeeraga mu maanyi waliwo akikola mu maanyi ye mutonzi waffe ow'eggulu n'ensi olwaleero olunaku lwakubiri olukwasizza kweraliikirira oba lukwasizza lukufudde bize n'obaako by'owandiika gye luli luzibye naye olukwasizza ki Tuesday nogikwasizza ki era egenda okukulera mu nnaku zino endala egenda okudda kubanga bye wagikwasanga ebireese agulumizibwe Katonda yeebazibwe omulungi ono osobola okumalako olunaku lwa Katonda lwakuwadde gwe neweewa olulwo olw'okusoberwa olw'okufumitiriza ebitajjansa ye n'omuleka ebbali agulumizibwe Katonda ensi eyagala kulaba Katonda wo kubanga bamanyi omulina bamusekerera ekibi kirimu nti naawe okusekerera Katonda wo awo wali akabaati ensi we musekerera naawe omusekerera oba oyinza omuga taata laba baseka baabo baseka ayagalayo abakazi n'abasajja bagamba taata baabo baseka gundi aseka ne gundi aseka Katonda ayagala kulaba y'omukazi agamba oba omusajja oyo taata baseka mukwano gwange baseka taata baseka boogera bakonjera ebigambo boogera sebo boogera
bamalamu amaanyi ssebo boogera ayagala abasajja abo ayagala bakazi abo taata vaayo bakulabe nzikiriza onkoze bulungi saalitegedde emitima gy'abantu naye nzikiriza okubategeera vaayo bakulabe nangiraako ekitiibwa kyo ssebo taata omutonzi wange nsensebuse mu maaso g'onvunnamire taata vaayo baseka vaayo bambuuza ezzadde vaayo bambuuza omwami vaayo bambuuza abaana taata vaayo bambuuza obuwanguzi ate obuwanguzi bwange buli mu gwe yantonda gwe taata bampuuza nti gwe nkoowola tawonya bambuuza vaayo bakulabe taata vaayo bakulabe ssebo ng'okola ebikulu eby'amaanyi ensi erina okulaba katondawo ng'akamwa ako kaatula buwanguzi no matter the situation teweteekanga kwakugeya akukonjera ku kaminzaani ng'ak'embizi buno obwedde obw'omukyalo bwakolanga bwe buti teweteekanga kaminzaani ako naye sigala ng'oyita katonda mukama wange weerage mukama wange vaayo nkuyita munnange taata wange nkuyita oli mulamu osaanidde okola bikulu nkuyita taata oli mulungi taata onkoledde ebyekisa onzuukusa buli ku makya ompootulo mpuliranga enjala ennuma mpuliranga ennyonta ennuma gwabimpeesa mukama bwentyo bwe nkuyaayaanira vaayo bakulabe ensi eyogera kitange ensi eyogera yesu njagala kujulira taata njagala kujulira mukama wange omutonzi wange omununuzi wange gwe yanzimba ssebo taata vaayo ensi ekulabe agulumizibwe katonda omulamu yeebazibwe mu mwana gwe ndiga yesu kristo ensi eyagala kulaba katondawo ensi eyagala kulaba katonda wange oli mu biro bannyabo neewa ssebo bw'ojja mu kyaki jangu ng'omaliridde tuli mu kyaki katonda akyusiza omulembe dduka mu mulembe guno ogukyuse otegeere omulembe gw'olimu ssebo nyaba otegeere omulembe gw'olimu awo ku kitanda w'oli awo mu nnyumba w'oli kati mwoyo omutukuvu ali mu kujjuza ekisa kye kiri mu kujjula nange kiri mu kunzijjula wetwetwaga enjawulo olwaleero buli mukazi n'omusajja waali wayagala enjawulo eiza ku mulimu w'oli naye abasinga bali waka abasinga bali ku mirimu siwale woyagala enjawulo obulamu obwo nga bwolaba bwotegeya kati nga oli mu kwogera ne katondawo awo woyagala enjawulo oyagala kujjuzibwa kati weetaaga ekikompe kijjule endwadde zifuuka olufumo okunyoomebwa n'okusekererwa n'okunoonya nga tolaba bifuuka olufumo awo wenneebaliza omukazi n'omusajja alokola omulala n'asheyalinga enjiri eno mukama akuwa omukisa bya ddala nkubikubuulira katonda akuggulirewo bya siriyasi si kuzannya katonda akuggulirewo empya ze abantu balabe katonda wo naye nga washeyalinganga njiri bannyabo ne bassebo kino kikwata okuva mu kamwa kange olunaku lugenda kutuuka ng'ojulira katonda ng'ogamba nagenda ng'omusajja ng'atukamba bannange mulayikinge vidiyo bannange mulayikinge ekigambo kya katonda bannange musheyalinge nti nze mukama we yayita okunsumulula siina kye nakola ky'amaanyi nasheyalinga nga njiri nga musumba mulira bw'agenda ku Bible Empire nga ndayikinga vidiyo eyo obujulizi bwajja dda eggulu lyabuggulawo dda eri abakazi abawulize omwoyo mutukuvu kyagamba ekkanisa eri abasajja abawulize eri omwoyo mutukuvu kyagamba ekkanisa ensi ekubuziza katonda
omanyi ekintu ekyo kyoli mukola kyekigenda okulabisa Katonda. Amiina. Yesu Kristo yebazibwe. Ayagala tubeere beesigwa. Era tumunoonyeza mwesigwa. Bannyabo ne bassebo. Waliwo bwokeera ng'omuntu omulala. Naye ogenda okulya ng'Omwoyo Omutukuvu yakola mulimo gwe. Najja. Nagamba you're joking. Iwe nozana. Tugende. Ogenda okuwulira ng'abadde omunafu nga gazza amaanyi. Ogenda okuwulira ng'ekisa kya Katonda kisse. Ng'oweereza mu maanyi. Ng'ekisa kikka mu maanyi. Nga Mukama akola ebyewuunyo. Lindako ekisa kya Katonda wekiri. Linda omukono gwe weguli. Togwa mu maanyi. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Congratulations. Wali maaso ga Kristo. It's a honor bw'okunoonya Katonda. Gwe okuyita mu maaso ge noba ng'onoonya Katonda. Waliwo omuwala awadde obujulizi. Mwesigwa mu Katonda wo. Mwesigwa mu Yesu we. Yawadde yewandiisizza. Yalizayininge ku mulimo. Anoonyeko ewalala. Kubanga mwesigwa. Awo wennyini we bamweredde obwa supervisor. Kati tabitegere yabadde alizayininga. Tobivaamu. Mukama agenda kukola ebyewuunyo. Ensi egenda kulaba Katonda. Bamukyusiriza ne bamufuula supervisor n'omulimu ne bakola ki? Ne bamwongeza n'akasente. Kati yakulira banne. Bannyabo ne bassebo ndayira Katonda omulamu. Omutonzi w'eggulu n'ensi. Eyatonda kino kyolaba ng'ebigere byange tobimanyi. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Gwalaba ng'oli kaseera kakaleberebwe. Nywera kwata. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Oba atya. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Amiina. Congratulations. Tekyenkanika mukazi kubeera maaso ga Mukama Katonda. Omusajja ng'oli maaso ga Katonda. Buli we tubeera mu maaso ge ekiddako kuba mulaba. Tumulabye ng'awonya endwadde enkambwe. Tumulabye ng'asaasira. Tumulabye ng'addamu essaala z'abakazi. Tumulabye ng'akola ebikulu eby'amaanyi. Tulabye obujulizi bw'otasuubirako kulabako ng'omwana w'omuntu. Ebyaddala congratulations gwali maaso ga Mukama Katonda. Congratulations sebo. Ne bw'onooyogera ekigambo kimu nti amiina ng'obadde oyita ku Bible Empire obanga gwe gusoose okubeerawo. Naye ng'oli mulamu ng'oli kogonayizinga nti Katonda mulamu. Ebyaddala ng'oli kokona kamba buulire. Noonya Katonda. Wonna noonya Yesu. Gwosobola okulaba ng'ebikuulako bingi. Naye mulamu ate alina bingi eby'okkuwa. Osobola okulaba nga bikuulako bingi. Nina essanyu okutegeeza tewali kikubulako wadde n'eki. Gwe wakkiriza abirina. Ate abigaba. Ne ku ssaawa eno agaba. Agaba ezzadde, asumulula, agaba omukisa, awanguza, ayokya ebikolimo. Ayokya endwadde enkambwe. Osobola okulaba ng'oli mu situation ng'ekutte. Naye nga ye alaba kitangaala. I remember nagende w'omusajja wa Katonda nga bikutte nga ndi mu kikoomi eky'obwavu obuunya nangamba nkulaba ku nnyonyi siri kyerabira emirembe n'emirembe amiina. W'olaba nga bikutte nga bigaanyi we wali Katonda. W'olaba nga bikutte ng'ebibuuzo bingi we wali ansi ez'obuwanguzi.
Yesu Kristo yebazibwe. Wolaba nga biganye ng'okaaba amaziga ng'osobeddwa se bali ku Bible Empire nnyabo we wali okuddibwamu. Waliwo ebiro olina okulabira nga natalina mannyo n'atasenya ng'okusenya kwe yateekawo gundi kati masiki awunyira omwaka mwake ng'ayogera n'ogamba osobola Yesu osobola osobola Yesu osobola Katonda w'abalina omubiri tewali kikulema osobola osobola Patu osobola osobola nange onsobola Katonda w'abalina omubiri tewali kikulema onsobola onsobola Yesu onsobola onsobola Yesu onsobola Katonda w'abalina omubiri tewali kikulema onsobola osobola okumponya onsobola osobola okumpa emirembe osobola okumpanguza tewali kikulema onsobola osobola embaga osobola osobola ennyumba osobola osobola obuwanguzi osobola tewali kikulema osobola. Waliwo omukazi n'omusajja nga baseka naye nga gwali naye amugamba nti osobola okuzimba osobola osobola bizinesi osobola ogaba abaami osobola tewali kikulema osobola ogaba ezadde osobola ogaba ezadde osobola ensinga eyogera n'omugamba osobola mweno situation osobola okola bikulu osobola oyinza agulumizibwa oyo asobola agulumizibwa oyo ayinza oyo akufulumya n'akuyisaawo ensinga eseka nodda n'obujulizi. Nsaba Mukama ekiro kya leero akufulumye ogende okudda ensi okutegeera enkya olaba setereya nga oyina obujulizi nga tebamanyije bwawa matuse nga Katonda akuwonyereza ddala nga Mukama akusumululidde ddala nga Katonda akugagawaliza ddala ekisa kya Katonda nga kiri ku ggwe ddala nga Mukama akutuusizza ddala nga Mukama akuwanguliza ddala nga Mukama alokodde embeera yo ddala agulumizibwe Kristo Yesu ejjinja ery'omu nsonda. Ebiro bye bino bannyabo ne bassebo Mukama alina kulondera abo ng'osobeddwa naye ng'ogamba nti yakuwadde obulamu. Agulumizibwe Kristo Yesu. Embeera gy'olimu gwe togiyinza naye omutonzi wagiyinza. Gw'olina tasekererwa ye Kamala byonna. Gw'olina awonya ebigenge asumulula agaba omukisa awa emirembe bamuyita mirembe ye Yesu Kristo mirembe egitaliggwaawo gyagabira abakazi n'abasajja abo abamwatula entakera abagambye nti taata olabase Katonda omulungi omwesigwa ensi egenda kulaba Katonda wo oba oyagala oba toyagala nkiddemu ekyo ensi egenda kulaba Katonda wo oba oyagala oba toyagala gwe ne bw'oba toyogera nga kamwa kange ke kaatula ng'ondaba ensi egenda kulaba Katonda wo just kiriza ensi egenda kulaba Katonda wo. Amiina. Agulumizibwe omulungi Yesu. Ensi egenda kulaba Kristo. Egenda mulabira ku ggwe. Omwoyo omutukuvu tatula ku miti, atula ku bantu.
Wanikirako emikono waggulu. Wanika emikono waggulu mukwano gwange. Wanise emikono. Wanise emikono. Katonda omulungi omwesigwa. Wagamba tetulisumulula ku nsi l'eggulu bwe lityo bwe likola. Taata nsumulula amafuta g'eggulu. Ekigambo kya leero kiyikire buli musajja n'omukazi. Olwaleero ensi erabe Katonda we. Ensi erabe Katonda wange. Oyo asaasira abanaku. Oyo alokola abanaku. Oyo awanguza abanaku. Mukazi gwa wanise emikono, musajja gwa wanise emikono. Ensi Katonda wo akuyira ekisa, akuyira amafuta. Ensi erabe Katonda wo. Nga bagamba nti ekikoligo kyewaabwe yakiwona atya. Mukazi gwe, musajja gwe. Ensi kebuuze nti ekikoligo kyewaabwe wakiwona otya. Naye ng'ogamba tulina Katonda omunene oyo akola eby'amaanyi. Tulina Katonda omulamu akola eby'amaanyi. Nina Katonda omulamu akola eby'entiisa. Tulina Katonda omulamu akola eby'amaanyi. Tulina Katonda omulamu akola eby'entiisa. Waliwo ebiro by'ogenda okutuuka ng'oyimba buyimbi nga tokyennyonolako. Ensi egenda kubuuza. Ensi egenda kwogera. Oyimbewo oluyimba. Katonda ali munze munda. Katonda yali munze asinga. Katonda yali munze awanguza. Katonda yali munze agaba embaga. Katonda yali munze agaba abalongo. Katonda ali munze azimba. Katonda ali munze. Katonda. Mwana wa mama yagala Katonda. Mwana wa nnyabo okkiriza Kristo. Mwana wa nnyabo okkiriza Katonda omulamu. Mwana wa ssebo okkiriza omuwonya. Mwana wa ssebo okkiriza akyusa ebiro. Mwana wa ssebo okkiriza akyusa ebiseera. Mwekwate. Mwatule no matter the situation. Akuwadde obulamu akyasobola okukyusa obulamu. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Bw'obanga okyali mulamu, lindirira. Enkyayo gyeri. Bw'obanga okyali mulamu, olunaku lwo olw'enkya. Tomorrow. Yesu Kristo yeebazibwe. Olunaku lwo olw'enkya. Yettabaza ya Katonda egenda okwakira amawanga. Ensi tekumanyi, ekumanyidde mu babonaabona mu banaku. Naye enkya. Bagamba abo, mwe abansekerera mu nninde enkya. Mwe abanyomye mu nninde enkya. Enkya agenda kukola kyono. Mwe abannoonya mu nninde enkya. Enkya yo gyeri. Enkya yange gyeri. Yesu Kristo yeebazibwe. Bannyabo waliwo olunaku olugenda okutuuka nga ne woba oyagala nnyo terugenda kuziba nga towangudde. Bassebo waliwo olunaku olugenda okujja nga kuliko erinnya lyo. Mukama y'ensonga lwaki akukuŋŋaanya buli lunaku ateekateeka lunaku olwo. Lwaggwa nadda. Ayagala osigale mu kisa kye. Yesu Kristo yeebazibwe. Mukama ayagala osigale mu kisa kye. Ayagala asigale mu kisa kye. Olunaku lwo olw'enkya, tomorrow. Terugenda kuziba.
ebikadde boogedde basese banyoomye but yo tomorrow yo tomorrow let me laugh like omugiso yo tomorrow basese kusawa musanvu nze ndayira Katonda tebagenda kuddamu kuseka abasese ku musanvu tebagenda kuddamu kuseka bagenda kwewunya gwe basekerera ensi egenda kwewunya gwe yasekerera ensi egenda kwewunya gwe yanyooma ensi egenda kwewunya nga connection zoyina tebazitegeera Katonda akusisinkanye connection nga baali baseka ate baagala kugira naye nga munnange wabateeka mu flight mood ensi yaseka naye genda kusanga oli busy ensi egenda kusanga nga bagagenda obagambe genda omugambe omukulu can you imagine patu nantuuza wano yes ojja kutuula ate kati byakyukamu kamera n'engera ze nyabo ogenda kutuuza abantu bakulinde sebo ogenda kutuuza abantu bakulinde nga kubalengerera ku kamera naye nga bebasekanga bebakusimbanga mu buli koona ensi egenda kunoonya noonya Katonda ensi egenda kunoonya ensi egenda kunoonya mugende mutugambire nakirya nti nze nti gwani gwegenda omugambe Daisy amumanyi sigamba Daisy muwala wange nti genda omugambe Daisy nakanjakko oli gwe yasoma naye gwe yamala naye ekyo S4 yanze amwagala nengo ojjukira Nagundi kye yakola ogaba nange Mukama oli mulungi buli lunaku labanga enkolagano yo ne Katonda eyongera okumunyunguka okumanyi mbabazi Saala ne baba gweya mbuziza na mukyala olabika kuwandika n'obutabo bw'Oluganda ensi buli lunaku laba Katonda wunga ayongera ng'enkolagana yo eyongera okunywera ne Katonda buli lunaku ensi egenda kulaba Katonda wo ng'ozadde abaana 3 naye nga bakugamba ng'olukazi teruzaala olukazi lwonona bwononyi toyi ya musajja n'obagamba oba kati balumirako ki abantu balumu ebitabakwatako banange omwala azuuze akoze wano n'akola wali munange mwe abatazunga mwatuuka twebaza Katonda Mukama eyabikwakolera naye ffe kyova olina okusoma nnyo olunyiriri luno Zabbuli 10:19 lunyiriri lwa 9:19 nze ndi mutambuze mu nsi tonkisabye walagira baseka ssebo naye tonkisa wano we basekera nze ndi mutambuze mu nsi tonkisabye walagira taata bw'oba olina bye wakisa nsaasira tonkisa naye wempita baseka banyooma bakanyuga ebweru nze ndi mutambuze mu nsi kabaka naye wano wentuuse njagala ensi ekulaba nti oli nange gwe nayatula gwe nasenza saagala revenge Mukama nze sikola revenge naye njagala balaba ekisa kyo n'obulungi bwo ng'ettabaza yeeyakira ku nze tonkisa ssebo wano wennyini wenkwetaaga taata wano omwana alyoka mpujja embaga ey'ekitiibwa
Katonda wange nakusinza nagulumiza nga omutonzi w'eggulu n'ensi. Nange newaddeyo bekijja kijje. Tonkisa wano. Basise babuuza Katonda wange. Tonkisa mukwano gwange wano. Waliwo Katonda akyusa ebiseera. N'akabozi kazze okanyumya kano. Nina omulenzi. Mbanyumiza nnyo emboozi zange neziddamu emirundi nga 1000. Yagaana okuwasa omuwala. Namugambe wabwe tebazaala ng'alina olubuto lw'omulenzi. Naye ng'ekimuganyisa omulenzi olw'okwepanka. Maya abalenzi bepanka bo tebazaala. Kumbe Katonda agenda kusuula mu muwala ebitamusaana. Gw'omugaanyi kamuwa omugagga. Wabeewo ekigaana Mukama akusuule mu byamagero. Ekyagaana okusooka Katonda akutwale mu binene. Bagambe bannange. Oyo ye Musumba Patrick Mulya n'omukyala. Bannange beebo. Oli akwate ku maaso nenga tambadde galubindi akola ate gye akatambala agirage. Olimba nawo nga yagejja. Kajjowani kaali katono. Nga n'empewo bwebezze nga nnungi. Ekamege ekyammeremenya. Ate kano kapaatu. Kalinga kasazi kambaawo. Kekko. Waliwo Katonda kyali mu kukola. Kino kyalero tagenda kikkisa agenda kikuwa. Haleluya. Waliwo ekiri mu kutuukako. Haleluya. Gw'omanya ekinyumanga. Ng'emmotoka z'abagole ziyita wina kuzina abaana balina emmotoka za bbeeyi. Naffe twebaza Katonda twatambulira emmotoka nga ya mwaka ogwo. Jeep Wrangler. Nasooka na practice ngo kyogera Jeep Wrangler 2020 mwe twatuula. Waliwo ekiri mu kujja. Kamaanya yalyoka n'amaanya. Kamaanya yalyoka n'amaanya. Kati waliwo bano aboogeza amannya ag'ekizungu naye nga bamuzaala kanna bulemu eri ewaffe. Nti yaani ye John naye nga bamuyita Johnny. Waliwo Johnny eyakuwonya Kamaanya ajja Mukama akyusaamu. Emmotoka zigenda tuyitako nga zikkirira bwe ziti. Naye kubanga tujja kuba tugimanyiiko. Esther. Kati kiriko nakubuuza Esther bali mu base. Ziringa 10. Nga ne Esther naye afuuyira mu benzi. Tugenda kulumiza Katonda. Tumusinze. Tumuddize ekitiibwa. Ensi egenda kulaba Katonda wo gwe yeewaddeyo munoonya wali. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Togwamu maanyi. Mukama mulamu. Ekisa kye kiramu. Setera okunyumya emboozi nga nyumya ne ku muntu nga waali wano. Waliwo Katonda wagamba nedda ekyo si kikyo. Mukyala Muliira. Kutukunkumula. Kunkumula okutwawulire. Basobola okutwala ekabowa. Naye nga Mukama akwagala Dubai. Okitegeera? Bakujja ekagoma kawanda matugga. N'olowooza nti obulamu bukyuse. Bannyabo ne bassebo. Gamba Mukama Katonda nti sinatuuka. Tonkisa bye wagamba kumbaako. Gwe n'olaba ng'obulamu bukyuse ng'ogenze ekabowa owoya nkulukuku. Kumbe Mukama agamba no ne wano ogenda oli mu transit. Katonda nagamba oli mu transit.
waliwo abakazi olwaleero ng'oli mu transit agulumizibwe mukama waffe Yesu. Byakutuukako Yesu wali mu transit, gulumiza Katonda omulamu. Wali mu transit. Kati ogenda okulaba munnange otula mu musenyu gwa Dubai. Katonda yali munze asinga, Katonda yali munze munda. Wewe yeri Katonda. Yagala Katonda akyusa ebiro, akyusa ebiseera. Amina. Waliwo akyusa ebiro n'ebiseera. Munnange oli mu lugendo, oli mu transit, tonkisa bye wayagira. Amina. Agulumizibwe Katonda waffe omwesigwa. Yeebazibwe Katonda omulamu gy'oli ne gyendi. Ekiruddewo kubaako enkya kikyo. Kyoluddewo okufuna deyize enkya muli butoola dusuna ddokooli. Kyoluddewo okulaba enkya ogenda kyewala. Musumba mwanyi musumba oba omusajja ansasula myaka gye namala nga siina mwami ndi giki. Bannange byambuna bisesa tebigenda kusesa. Enywera yerima nywera. Tuseka tetwaze kuseka tuli mu kyaki. Ndio omukazi omusajja nesasuza myaka giri. Fe tugenda kulaba buli kaseera nga buli mwaka ogenda mu ddwaliro okuzaala. Agulumizibwe Katonda omulamu. Takukisa bye byagamba okubaako. Mwoyo mutukuvu weebale. Kyempulira kyensabira. Mwoyo mutukuvu angamye nsabira omukazi ashayalinze enjiri ya leero. Nsabira omusajja ashayalinze enjiri ya leero ng'agitadde na ku peegi ye. Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi ssewo. Weebale. Nsabira buli mukazi n'omusajja ashayalinze era alayikinze video nga bw'ŋŋambye. Katonda wange muviireyo. Tobaako ky'omukisa n'ebyali byamukisibwa omulabe nga tebyamutuukako ng'omulabe yabiggalira. Kuguno omulundi babirabire ku mukazi oyo. Oyo ashayalinze amaaso go n'ekisa kyo. Omulundi guno babirabire ku musajja oyo n'omukazi oyo. Ayongerayo enjiri mu linnya lya Yesu. Amina. Aleluya. Agulumizibwe Katonda. Yeebazibwe omulungi Yesu. Amina. Yeebazibwe Katonda omulamu. Tonkisa. Nze ndi mutambuze mu nsi, tonkisa bye walagira. Tonkisa taata. Tonkisa. Abalongo bali be nasaba bampe kati taata. Nsobola obbasitula. Ekyokulya weekiri ogabiridde. Okola bikulu Mukama. Oli wakisa ssebo osaanidde. Oli mulungi Yesu wange. Nakusinza nakugulumiza. Osaanidde Katonda omulungi omwesigwa. Olwaleero ekisa ekyo kibeere ku bakazi n'abasajja. Katonda wange ku Bayibuli empaya. Olwaleero katukulabe nga bwe tutakulabangako. Katukulabe nga bwe tutakulabangako. Kubanga tuli mu maaso go ssebo. Amiina. Ensi erina okulaba Katonda. Ensi erina okulaba enkyukakyuka ng'eri ku ggwe. Ekimala kimala we wageeza bimala. No. Omukono gwe nga basese. Baseka awulira. Baseka alaba. Bannyabo ne bassebo. Nze sitya ggwe ndya Katonda. Waliwo omuntu yanjogerangako ebintu nga tankweka. Ayogera wendi. Ng'ayogera wendi. Nga mubaabala abalemererwa asookera ku nze. N'alyoka abalirako abalala. Nga tantya. Ng'afuuse omutonzi w'eggulu n'ensi wange.
Esefuuse Katonda wo eyakutonda zikati. Naye buli lunaku Katonda wange abeewuunyisa. Katonda we yeewuunyise abaafuuka abavuunuzi bo wanje. Katonda we yeewuunyise abaafuuka abavuunuzi bo nga bakuvuunula bitajjansa. Omwana yanjogerera ng'alina n'abasapoota abawuzi b'omunyama. Ensi ekwogeredde mulenzi gwe mbuzi ofuna zikuyita mu ngalo. Muwala gwe bakwogeredde. Naye be bakwogeredde. Are you ready? Ensi erabe Katonda wo. Are you ready? Ensi erabe Katonda wo. Ensi eyogera. Oli n'akulaba. N'akulaba ne mu lw'enkya. Ensi lwekwogereranga dduka mu Kristo. Ekisa Kristo kyagaba tekiriko kkomo, tekiriko amawunti. Banyabo ne bassebo waliwo Katonda agaba ekisukundiddwa ekyomuyiika eri abakazi abanoonya Katonda, eri abasajja abanoonya Katonda. Waliwo agaba ekyomuyiika prospatra. Mwekwate. Waliwo agaba ekyomuyiika bamuyita omuyinza w'ebintu byonna. Ye muyinza w'ebintu byonna. Lwana nnyo kizibu. Lwana nnyo kino kikuddira mu kizibu. Abantu babeera b'amazima eri Katonda. Ono gw'oyagala okulaba kati ensi emulabe. Babeera b'amazima nga bakyafuna kitono. Naye bafuna ekingi. Ng'amazima gaggwawo. Naye lwana nnyo weerwaneko nnyo awantu abo. Nkubuulira. Oligamba nti omusajja oyo yaŋŋamba oyo. Waliwo atudde mu nze ayogera eri ekibiina. Saaviisi bw'enagwa tujja kwogera birala naye akaseera kano kakessi kange nange nkeetaaga. Lwana nnyo. Okole Katonda bye yalagira okukola ku nsi eno mu nnyumba ye. Kikole ekyo. Byonna bireke. Tolowooza nti akuwadde ekingi ate tasobola kuwa bisingawo. Aliba omwesigwa mu katono, ali mwesigisa ebinene. Kati bino byonna bigenda kugoberera ekintu ekyo. Obwesigwa mu Katonda wo. Tagenda kukisa bannyabo. Basebo. Nze nina emikwano gyange. Mbayita mikwano gyange kubanga mbamanyi. Naye kati tuli nti tuliranaganye. Mwe Katonda agaggawaza ekitonde ekikazi. Agaggawaza ekitonde ekisajja ekimuweereza mu mazima. Katonda agaba takisa eri abakazi abeewaayo n'abasajja abeewaayo. Ensi egenda kulaba Katonda wo. Waliwo omuze njagadde kujja kwogerako kati. Bale tudde ku mulamu. Abawala abali ebuwalabu. Abawala abali ebuwalabu abali ku Bible Empire. Webale gwa sharing enjiri. Naye kino kigenda gye muli. Buli muwala ali ebuwalabu ayagala kufumbirwa muzungu era amulina. Naye bonna be balina babbi si bazungu. Baddugavu. Muyina abazungu ba dokita babalimbye babasabye n'ennamba z'abazadde bammwe ne baganda bammwe. Abamu babasaba dda n'akawunti zammwe. Bakulimbye okuwasa.
ne bagala ate kubba. Kyenjogerako mazima waliwo abakiri wano. Babalimbye badokita, babeera Bungereza, babeera mu Amerika, babeera Canada, abawala bali mu mbeera eyo bagala babbako busente, n'abalala bazi babbako dda. N'abalala bazi babbako dda. Bayita bazungu boogera, waliwo n'abagira mu kala z'abaddugavu, n'olaba omusajja nga masitula. Naye oyo ali mu kwogera naawe nakubira ku vidiyo wabbango. Ekifaananyi ky'olaba si kyekyo. Babbi mugabyegabye ennamba zammwe, mugabyegabye obwereere. Katonda omulungi omwesigwa ayina otusaasira ennyo. Oyinza ogamba nti oli mu transit yagaba bifaananyi byabali bute. Bagala kubba, bagala kubba. Abakoni nga bonna babbi. Katonda agenda kuwa omusajja era ogenda kumutegeera nti azze. Waliwo abakazi abafunye abasajja n'abasajja abafunye abakazi, naye nga gwe kyoyagala oyagala kyatuukirira. Naye nga Mukama nnyabo bw'olaba akafaananyi kange nga ndi mutetenkanya mukyala muliira, si bwe nti bwe nnali. Singa teyategeera kisa kindimu, singa akabatwanga ntulege. Naye ogenda kulaba akasajja nga kalina amatama nga kalinga akaddusi, naye nga Mukama gwakuleetedde nga ye mwami. Omwaka gumu bagambe nti kekana akasajja akawasa gundi, ng'akali akasajja baguyita gusajja. Ziri embe ezaali zamugolola nga zavaako, kati ng'alina matama, alina mayuga, alinga akabizi akalaawo. Waliwo omuntu gw'olaba nga bw'aba atambula, gwe omusajja okusiba omusipi, empale ne yeegatta, naye ng'omwaka ogujja Mukama agenda kuba alina byakoze ebinene eby'amaanyi. Tunuulira Katonda takukisa. Agulumizibwe Katonda omulamu. Bannyabo ne bassebo, olina ba boyfriend 5 ewaka e Uganda. Kuyinza okulowooza njogera ku muzungu yekka. Eno olina 5. Olina 5. Bakuwaana, ono n'akuwaana kino, ono n'akuwaana kino. Wayiga okusoma webale n'okutyping omanyi. Ate Mukama yatuyamba, n'abazungu baatuyambako. Baatuterawo buddole kategeeza nti oseka, kano kategeera nti oli kigalo, kano kagamba oli wa Besigye, waliwo akagamba nti people power. Kati waliwo n'obuntu obwo obwogerera musayini, obuweereza ne kisukka, n'obuweereza okukuba omutima buti. Kati obeeyo ngenzeeyo ntya? Yes, ngenzeeyo kubanga onoonya Katonda. Ensi erabe Katondawo. Ensi tegenda kulaba Katondawo ng'ositudde. Olina atokota nga generator, olina afuuwa nga faani, olina sanga envubu. Gundi kyenebeera mu mazzi nereka obunyindo waggulu, ng'eri mu mazzi bagiyita batya? Njerabidde envubu, y'envubu. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eyagala kulaba Katonda wo.
Baako byota ogulewo enkolagana ne Katonda. Gwe weebuuza lwaki gwe by'okutte bite olabe Katonda. Bizinesi ogenda zikola ogenda kulaakulana naye eno no wabujja baako byota. Abakuwana kireveji baveeko. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eyagala kulaba Katonda wo. Muwala gwe bakugeyadde ekisusse. Musajja gwe bakugeyeza ekisusse. Wasaako. Fumbirwako. Mukama takkisa kuguna omulembe. September tuli memba. Agulumizibwe Katonda. Put yourself in order. Esera we Katonda. Oturisiza okulaba Katonda wo. Service we gwango okola ebyagundi. Ebyobunanansuli. Ensi eyagala kulaba Katonda wo resite. Nakanjakko eri omukyalo. Twagala kulaba ewali nakanjakko. Nga wagenzeewo mugisha resite. Mtoto kutoka Mbalala. Kabali Ntungam. Dushere Lukunjiri. Atushimbwenu mwana wo. Ensi eyagala kulaba Katonda wo nga nawe ozimbye ku nnyumba. Nga nawe otuuka mu bifo by'ekitiibwa nga Mukama akutaddeko entiisa ye. Kubanga eri ku ggwe oli mulamu yakuleseewo. Banyabo ne baseewo Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi wesese gwe teweesekerera. Tewezaamu maanyi mulamu, tebamuzaamu maanyi Katonda. Tazaamu maanyi. Aleeta njawulo. Ekisa kya Katonda tojanga kubayiba empaya mu ngenze kuddamu maanyi. Gaalazeewa. Gamba nzize kulaba Katonda aleetewo enjawulo. Ekyamazeemu amaanyi kisamba kigwe eri mu muliro gwokya. Katonda wange jjuza nze ekisa kyo. Ondagirira obuwanguzi bwange we buli. Agulumizibwe Katonda omulungi omwesigwa. Congratulations. Anafumbirwa afokasinga. Sikudda wano ate nga yali agenda okufumbirwa ate nga bakolimira bukolimizo ina abasajja 6. Waliwo abawala batadde ku sitetase zaabwe. Myezi 2 n'ateekako ono, myezi 3 n'ateekako omulala. N'ogamba oba bali mu ssomero basoma. Bambi. Bali mu kirasi emu, mikwano gye. Tuli mu biro. Ekisa kya Katonda tukirabe. Tuli mu biro. Ensi tulabe tulina Kristo. Tuli mu biro. Enkya yaffe ekye. Buke. Tuli mu biro ng'obudde bukedde. Ng'olunaku lukedde. Olunaku si mwaka wabula olunaku nga lukedde. Ogamba Mukama akikoze. Mukama asaasidde. Mukama annunudde. Mukama nzijeeyo. Mukama bw'akuggyako obuwuulu oba obupangisa oba okukozesebwa oba obugumba. Tokizanyisanga mu nsi eno. Katonda otuwonya endwadde mwesigwa. Ayagala tumusinze tumuweereze. Noonya Katonda nga kyayinzika okulabika. Weeweeyo. Noonya Katonda ng'okyasobola okwogera ng'oyatula. Ng'okyalina amaanyi. Emyaka gijja bannyabo ne bassebo. Ng'owummudde. Ng'obukadde wabukolerera.
nga wayita Katonda nakka n'akyusa ebiro byonna ebiseera. Nze mbagamba wano bulijjo waliwo abawala abali ebuwalabu nga toli meetikola nga waliwo kukoowoola ng'omusajja waalina byonna asula butabika. Kati gwe butabika omanyi nti ababeerayo balalu. Byebifo ebimu ku Uganda ebisinga okusinga abaana balina ettooke abalina ssente, ettooke y'essente gye babeera. Oyinza okulowooza tebali mu Uganda ebutabika. Byebimu ku bifo kati. Noonya Katonda weeweeyo. Ensi eyogere bagenda tandika kutuma mannya. Senga owenajeera nti sengaani Aliyeti yani ngeri nalubowa lya Myansa dda from Kawempe tunajeera nga teweetaaga nagenda Kampala. Bannyabo ne bassebo gye tubeera tetwetaaga genda na Kampala buli kimu gyekiri. Uganda yakyuka gwaludde okujja Uganda. Katonda alina kyali naye ng'alinze ng'omugaa taata nze ndimutambuze mu nsi tonkisa bye walagira. Tonkisa taata njagala kulaba ssebo nkuze ate onoolinda nyenye nga ovakkedo. Nkoyo okunkubako nga ffene nkoye taata tonkisa bye walagira. Taata sigenda kunyenyanga ovakkedo nkoyo okunkubako nga ffene nkoyo okozesebwa nga wheelbarrow nange kaneekozeseeko taata. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi egenda kulaba Katonda wo nga naawe weekubyemu ttooki. Yesu Kristo yeebazibwe. Agulumizibwe Katonda omulamu. Waliwo omukono gwa Mukama Katonda ogugenda okukuwa kati waliwo olwayo amagezi we gamujjidde ekisabo kijje ali anakuta yeerabira n'okujja emmere gye bagirima tamanyi na mmere gyeva. Kati abuuza bayiza papa musangibwawo. Tusangibwa mu maaso ga Kristo Yesu omutonzi w'eggulu n'ensi. Njala muliira njala muliira. Ani agenda okweza emyaka 26 omwezi ogujja? Ku message ye ani agenda okweza emyaka 26 omwezi ogujja? Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eyagala kulaba Katonda wo. Ensi eyagala kulaba Katonda wange. Nzirayo ku kye naggambye. Omwana yangeya nga tangeya ng'ambulira kaate ng'omusezi agula essowaani ngenda kulya bantu. Nga baalaba nga baalemererwa balansi. Ne mugaa taata baseka baabo bafuuse ba Katonda bange baabo. Tofuukanga Katonda w'omulala. Ekyo kiveeko. Tomanyi nkyayi. Isaaya 22:22. Isaaya 22:22. Isaaya 22:22. Isaaya 22:22.
Tebaza Katonda. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Bayibemba wano Dawudi ndikiteeka ku kibegabega kye era aliggulawo so tewali baaliggalawo era aliggalawo so tewali baaliggulawo. Mikwano gyange ali ku Bayibemba ya wenna. Ennyiriri zino zisoma n'oziddiringana. Bannange ffe tusangibwa kyali wajjala. Kyali wajjala Namugongo. Naye kati yava e Kayunga tamanyi kyali wajjala. Eyava Engonda ati bamuyisaawo buyisa paka ku airport. Olwo abantu abatamanyi Kampala. Yesu Kristo yeebazibwe. Munnange bajja ne batulaba wano. Bw'ona yagala tulaba ogenda tulaba ate tujja kukola ne live. Tuweereze Katonda tuzinire Kristo. Tugambe gundi bannange azze abadde abeera mu kadirisa nga akomentinga kati wuno wano. Ensi ekulabe ku Bayibemba. Ensi yonna ekulabe. Amiina. Ffe tukyaza abagenyi. Yesu Kristo yeebazibwe. Byonna by'oyagala okukola ekisumuluzo kiina. Okkiriza defeat oba okwata obuwanguzi. Amiina. Kyonna ky'oyagala okubeera okirina. Congratulations. Nti Mukama teyakikweka. Ensi eyagala kulaba Katonda wo nga nawe okkiriza ensi emulabe. Kubanga ekisumuluzo yakikuwa. Katushabe owulidde munnange. Kubanga ekisumuluzo yakikuwa Joani. Ye Katonda waffe kyakola. Bannange mumpulirize bulungi. Sikwegayirira kino. Sikwegayirira ge mazima matuufu. Nze ntuusa message ya Mukama Katonda. Oyagala okulaba Katonda. Muteeke mu bibyo. Weekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo. Tugamba nti watandika okufuna obukadde katokyawa Katonda. Oli kacyamu. Kino sikwegayirira kye kisumuluzo kyo. Ekigenda okusumulira bwe tusaana kusitula. Olwaleero abakazi abalina obujulizi n'abasajja abalina obujulizi ffe tetulina miizaani ekebera mitima. Naye ogenda okulaba nga yeerwanako n'ogamba Mukama oli mulungi. Ensi wegenda okulaba Katonda wo oyo gwe wakkiriza. Step of faith kwe kuwa Katonda. Kwe kwesiga Katonda. Eyo step of faith nene. Ekyo kye kisumuluzo ekigulawo byonna n'okusiga. Olwaleero osobola okulaba nti osize n'osiga n'osiga. Nowaayo. Tewaliwo kye wali owaddeyo kyasuulibwa mu kasasiro. Mukama yakiraba mu bwakabaka bwe. Tewali kye wali owaddeyo. Kati mugambe Mukama asaba kulaba ensi ekulabe. Tewaliwo kye wali owaddeyo nnyabo ne kisuulibwa mu kasasiro. Tewaliwo essala gye wali osabye n'esuulibwa nti teri kutuukako. Amiina. Isaya 22:22. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ewali Dawudi kati ye gwaliwo nange nzaaliwo. Ndikiteeka ku kibegabega kye era aliggulawo so tewali baaliggalawo era aliggalawo so tewali baaliggulawo. Bannyabo ne bassebo oli mu wiiki eggalira kyonna ate n'oggulira kyonna ky'oyagala. N'oggulira ensi erabe Katonda wo
Nogalira akamwa era akabwa k'omulabe. Akamwa k'omulabe endwadde zonna, obwavu, ennaku, obutabeera na kyoyagala kubeera. N'olaba kyoyagala okubeera. Authority ogiina, authority engiina. Kyonna ky'oggulira ensi egenda kirabako. Kubanga ogenda kugulya amaanyi ga Katonda gateekawo bugwe ku ggwe. Ensi erabe ggwe. Katonda tagenda kuyimirira mu bbanga. Agenda kuyimirira ku ggwe Mutesi. Agenda kuyimirira ku ggwe Nanyikanzi. Agenda kuyimirira ku ggwe Daisy Julie Kabuye. Katonda agenda kuyimirira ku ggwe era ali naawe. Patra ali naawe. Ndagire. Diana Krista ali naawe. Mbabazi Sala ali naawe. Florence ali naawe. Rita Peace ali naawe. Byonna byolaba n'olaba ng'alemereddwa ali naawe. Ayagala obimuteekemu obikole naye. Ali naawe ayagala obimuteekemu. Mukole mwembi. Muze mwembi engoye. Kino kye munywa okinywe kyonna onywe naye. Oh, kyala mulira lete girasi. Kyala mulira lete girasi. Ali naawe. Kati ene girasi ogenda ginywa naye. Ekitegeeza bw'oba onywa naye ali mu ggwe gw'onywa naye. Ekitali mu ggwe ekitaasendebwa mu ggwe agenda kisenda. Olwo girasi eyo gy'ogenda okukkiriza kati eyingire mu ggwe kubanga ali naawe. Kati ensi egenda mulaba. Agenda kuseeteeza munda ebisenge eby'omulabe eby'okwewaŋŋamya. Buli we tusitula okukkiriza mu maaso ge. Ekigambo kye tesobola kuddayo nga kyereere. Yesu Kristo yeebazibwe. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Dawudi nikiteeka ku kibegabega kye. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Balibempaya nikiteeka ku bakazi n'abasajja. Kyonna kye banaggulira bagenda kiraba. Ne kyonna kye bagenda okuggalira tekiridda mu bulamu bwabwe. Eno ye wiiki y'omukazi asekereddwa. Bannange ensi enyooma, ensi emalamu amaanyi. Kyonna ky'ogenda okugulira mukwano gwange weggulira obugagga, weggulira emyaka, weggulira obufumbo, gulawo. Kyonna ky'agenda okuggulira weggulira emirembe, weggulira obulamu. Weggulire ate weggalire. Oggalire kyonna ekibadde kyakwata ebibyo. Kikazi yagireeta. Mbabazi Sala. Yagireeta girasi. Yesu Kristo yeebazibwe. Weggulire. Gulira emirembe. Baako ky'oggalira abalabe baggalire. Waliwo gw'ogenda okuggalira oggulire ebirala. Bannange bw'oliggalira mu Mwoyo Omutukuvu taliggulirwa. Omulabe muggalire. Olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu nga tetunnakwata na ku girasi yaffe. Tuggalira ekirwadde ekitambula mu nsi, endwadde zonna ezitambula mu nsi. Tuziggalira ku nsi n'eggulu bwe lityo bwe likoze. Tuggalira COVID-19, tuggalira kansa, tuggalira byonna ebirwadde bya sukaali, siriimu, byonna ebirwadde ebikwata amagulu, ebikwata emisiwo, ebikwata emitima, ebikwata amawuggwe. Tubiggalira mu nsi eno eya Katonda omuyinza w'ebintu byonna oyo ali mu ffe. Tuggalira endwadde zonna, tuziggalira eyo Katonda gy'abyokera emiri. Abalabe bonna tubaggalira, abo abatatwagaliza kuwangula tubaggalira eyo. Tetuddangamu balabako mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Tuggalira buli mbeera embi, obunaku, obwavu, okufa nga tuli bato, tubiggalira. Tebiddanga mu nsi eno ey'abalamu, byonna tubiggalira. Ekyo kiggalire.
galira okusoberwa, galira endwadde ezikwata ensigo, galira buli kika kyonna ekyekirwadde ekya sukaali, ekyabikansa, byonna simanye ebyemimiro, simanye ebyawa, byonna tubigalira nga tubikumako omuliro gwaggulu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tugalira abantu beerabira, tugalira okwerabira, abantu beerabira, galira okwerabira, galira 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 galira. Ekirasi kyogenda okunywa egenda kugulira n'ekisumuluzo ekiteeka ku kibegabega ky'omukazi we n'omusajja oyo ayatula erinnya lyange buli lunaku, kyaligulira. Ekyo kyengenda okukola. Mukama tuggulira obulamu omulamu obuva gy'olisebo, tuggulira emirembe emiramu, tuggulira obulokozi ssebo, tuggulira amazima ogw'omwana gw'endiga Yesu Kristo, tuggulira obuwanguzi, tuggulira emyaka 12 ogambe kyonna kye tunaggulira kye tunaalaba, tuggulira Katonda wange ekisa kya Katonda, tuggulira amaka ag'ekitiibwa, tuggulira ekkuŋŋaaniro lya Bible Empire. Webale Yesu. Tuggulira ekkuŋŋaaniro lya Bible Empire. Mukama wonookoleranga ebyekisa, tuggulira eri abaana bafe amagezi, tuggulira obujulizi ku Bible Empire ku buli mukazi n'omusajja. Katonda waffe gw'atula mu ffe, ensi ekulabe nga tuggulira ekisa ku ffe, nga tuggulira emirembe ku ffe, nga tuggulira obuwanguzi ku ffe, nga tuggulira anointing ya Katonda ku ffe, nga tuggulira obukuumi ku ffe, nga tuggulira obulamu ku ffe, nga tuggulira obuwanguzi emisana n'ekiro. Taata Katonda omulungi omwesigwa, egirasi zino ze tukutte, tuggulira emirembe. Katonda wange, ekisa kya Katonda okubeera buli we tuyita, okubeera naffe. Katonda omulungi omwesigwa, tuggulira ffeva y'eggulu, okutambuliranga ku bwenyi bwaffe, mu ntobo y'ebigere byaffe, ku mikono gyaffe, ebeere nga gye tuli emirembe n'emirembe. Amiina. Katonda omulungi omwesigwa, tuggulira obuyinza bwo okubeera mu mpya zaffe, okubeera mu nda yaffe. Katonda wange gwaseeteeza ebisenge ebitali bisende, seeteeza enda yaffe yonna webadde nga yakwata ng'erumira. Katonda omulungi omwesigwa, tusisinkane muffe nga tutoola ekyokunywa kino, kubanga kikyo ssebo. Katonda omulungi okola ebyekisa ku lunaku luno olwokubiri, onookolanga ebyekisa nga lukomawo, nga tugamba nti twaggulira ekisa kya Katonda, twaggulira amapoloti, amataka n'obuwanguzi ne bizinensi eziva eri Katonda, connection n'obuwanguzi bwa Katonda mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Webali Mukama, osaanidde omwoyo omutukuvu, tukusinza tukuddiza ekitiibwa. Amiina. Webale ssebo, webale omwoyo omutukuvu, tukuddiza ekitiibwa n'amasendo kubanga oli mulungi. Webale ggwe ayingira mu ffe n'okola ebyekisa kubanga oli mu ffe, ne Mukama bwe tukuyita n'oyingira mu ffe, gwe ekisumuluzo kyaffe ekikola ebikulu eby'amaanyi mu mannya g'omwoyo omutukuvu ssebo. Amiina. Mukwano gwange, weeweeyo mu Katonda. Togendanga lwagundi agenze, genda lulwo. Amiina. Togendanga lwagundi nti agenze, yita lulwo Katonda wo. Ekika kyange kyonna tekiweereza Katonda, neeba mumanyi gye nava, kati nayawukana nayo. Kati Mukama yampa ekika ekya jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, kati mwendi. Nampa n'omukyala n'abaana. Bw'ate bw'agenda okukuwa ensi, wegenda okulabira Katonda wo,
nze yakolanga ebirala kati bagamba bannange musumba wuyaze abanzaala n'abatanzaala kati bampita musumba ekika kyammwe siwe kigenda okuba gwe bw'ona oyagala okugenda n'ekika kyammwe osembye tokkirizanga okusemba amaaso g'omwoyo omutukuvu tokkirizanga weeyawule Alieti oli Dubai ffe tetuli naawe ekika kyammwe tekiri naawe oli Dubai ne Katonda wo oli Scotland ne Katonda wo oli South Africa ne Katonda wo wabaleka kubijja bw'ona oyagala okukolerera ebijja weeyanguye ogendayo va kubijja gende wala n'ebijja naye gwe bw'ona owololezaawo ndaba batuziikaawo kanzimbaawo ekitegeeza transport omusasudde amiina Katonda wo gw'oli naawe ali naawe ensi erina kuwulira nti olina Katonda Justin ensi erina kuwulira nti olina Katonda ensi eyagala njawulo tofaayo maziga ge wakaaba Justin gaveeko leka tuyite Katonda tatukisa n'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Justin ndikiteeka ku kibegabega kye togenda kuba nduulu ng'oyita maama taata kojja senga baganda bange kojja ow'ekyebongotoko kojja bamunaanika awo oli mu nsobi kojja wo bamunaanika eno sakisesi tagimanya sooka obeere ensi eyasaamirire nga wayita Katonda weekweka mu Katonda Allah omwana yankubye entiisa be baali bakuloga omwana yankubye entiisa kano kaali kafuka wano mu lujja wano ka Justin nakiguli kana kagundi wano munnanga kana gundi kazaalwangu ayi bannange omwana yazimbye ennyumba kukomya amaaso oba omwana okutegera yakujjawa Katonda agenda kukozesa ebyo bikulu mukulu munnange omwana yazimbye ennyumba erwaza kati ate ekisanyusa kirwaza kitya kati abo nga nze mbalete wange teweesiba ku byayita tunuulira Katonda akuwe enkya empya ama weebale gwakitegedde teweesiba ku byayita tunuulira Katonda akola ekigambo ekijja temuli kimanyi ndikuba olukuba oluguudo awo mutalulaba netana amazzi mu ddungu mulukola awo ngenda okuyisa omukazi ali ku Bible Empire n'omusajja oyo wengenda omuyisa ensi egenda okutuka omwana yabula n'esimu ze lwali tumanyi yazijjako nti bagenda okuwulya nga wafuuka dda Naalongo omwana teyaleeta baana bazaala nti baalula yakaalula abeewaabwe waki yete yabazaala n'ayalula ababe mwana teyaleeta baana balongo bugutu tetubayingiza mu nnyumba nti munnange ffe twabawadda mu kyaki ate ajja ewange yalokoka alina kuba yalokoka waliwo omulembe gw'olina okukyusa wali wiringi mu Katonda agenda kikukolera Yesu Kristo yeebazibwe ebyo Mukama byakolera abakazi n'abasajja abamuyita entakera Mukama waffe yeebazibwe omulungi oyo atenderezebwe Katonda tokkirizanga okweremererwa eggulu terikulemererwangako ensi erina okulaba Katonda wo eno wiiki egamba nti ensi egenda kulaba Katonda wo no matter the situation balina omulaba oba baagala oba tebaagala
ate naawe nga weremererwa nga Katonda mulamu. Weereza Katonda banyabo. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa ankolere ebyesigwa. Ndowooza ndikola service nga ndi waffe Masaka. Mbalage we nali nsula obulamu bwange gye bwava. Mujja kutegeera nti mu nsi eno waliyo Katonda. Atenderezebwe Katonda. Mujja kutegeera nti mu nsi eno waliyo Katonda. Nze mpise mu bintu e Kampala wano. N'ogula akatoko ka 3 ne kayiika embwa n'ekukanga n'okwasuula naye nga tewalidde kya misana. Ng'omanye ebyo 3 bye bigenda okugattawo ekyeggulu. Banyeewo ne basiba. Leka tuyite Katonda. Leka tusinze Katonda kubanga mulungi. Katusinze Katonda kubanga mwesigwa. Leka tukkirize Katonda omuwonyi omusaasizi. Atusaasire we tutalaba. Kubanga era yatusaasidde ddoofu okubeera mu maaso ge. Bino tetuyite saabisengese nti ngenda byogera sibimanyi. So na biddamu. Gosobola biddamu. Byolowoozezza olwaleero ne byosabye kati. Kati abikoogeza mwebaze. Twebaza Katonda. Mukama Katonda omulungi omwesigwa tukwebaza tukusinza mu mwana wa Yesu Kristo. Webale ku lwa Bible Empire Ministries. Webale ku lw'abakazi n'abasajja abo. Mukama ffe b'otaddeko ekisa kyo okunoonya buli lunaku. Mukama ekyo kisa ffe baani kitugwanidde naye ekisa kyo kituyinze. Webale Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi. Webale mukwano gwaffe Yesu. Oli mulungi okola bikulu. Webale gw'omwonya omusaasizi. Taata mpulira enda yange ng'ekyusibwa olw'ekikompe ky'ompadde. Mpulira enda yange ng'ekyusibwa olw'okwagala kw'otadde mu nze munda. Kitange kikola eri abakazi bano eri abasajja bano mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Tunaakusinza tunagulumizanga nti okola bikulu Mukama wange. Sisinkana buli mukazi n'omusajja enkya yaffe gy'eri. Mukama tukulabe ku bulamu bwaffe ng'okyusa ebiro n'ebiseera. Ng'okyusa ewabadde amaziga ng'oteekawo essanyu. Ewabadde okubulwa ng'oteekawo ebimalasibu. Ewabadde endwadde ng'oteekawo obulamu. Kitange gw'omulokozi waffe omutonzi waffe tunaakusinza tunagulumizanga gwe Katonda jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo. Ekyo kyekisuubizo kyekiragiro ky'emirembe n'emirembe. Tukusinza nno mukwano gwaffe kubanga okola bikulu. Kitange tukwekwasa mikono gyo era mu musaayi gwo mwe twenyika. Ffenna ne bye tusabye byonna tubinyika mu musaayi gwo. Katonda wange tekubangako ekibulako n'ekimu kubanga omusaayi gumala. Ke gutumale ekiro kya leero. Mukama bugenda okukyanga okoza ebikulu eby'amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omulabe oyo tuboggoledde muboggolere. Agende mu nsenyi enkalu ezaaka n'omuliro. Mukama sumulula omuliro. Ogwokya buli kyoyo kyonna ekya baakafaya kirwezi nga kirukwata. Ekyo kyonna ekibadde kikwata eby'omukazi n'omusajja. Ekyoyo kyaddire ekyo Mukama Katonda omwesigwa. Ekyo kifiire wala ekidireyingisa omukazi n'omusajja. Kifiire wala Katonda omulungi omwesigwa. Buli kyoyo kyonna ekyendwadde tukikumako omuliro olwaleero. Wagamba we guba gwaka toyagala ki? Omwoyo gw'endwadde gwonna tugukoowolera omuliro. Katonda omulungi omwesigwa gujje ennyumba y'omukazi n'omusajja eveemu endwadde era tiddangamu endwadde mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Weebale Yesu, weebale Omwoyo Omutukuvu kubanga bwe tusaba owulira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya nga tusabye. Amiina. Mukama akumpeere Yesu. Amiina. Yesu akumpeere Yesu okkirizibwe. Yesu akumpeere Yesu muwala gwe. Nkusabira Yesu musajja gwe. Nkusabira Yesu. Yes. Wabere ekigambo nga kigamba yes Patricia. Aha. Oyo no muwala wange. Kyomuhendo. Patricia. Patricia muwala wange. Ng'ekigambo kigamba yes. Yes. Wabewo Yesu ejje ewuwo ng'eyanaamiriza abalabe.
Mukama akumpere yes. Mukama akumpere yes. Mukazi kwe musajja gwe ali ku Bible Empire. Mulinnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Akumpere yes. Eyo mwoyo mutukuvu. Akumpere yes eyo mulagirira oyo alagirira. Oyo akumpere yes. Obuwanguzi yes. Obufumba yes. Okuzaala yes. Obugagga yes. Obulamu yes. Emirembe yes. Ekisa kya Katonda yes. Emirembe yes. Emyaka yes. Hallelujah. Okwagalibwa yes. Amina. Yes ya Mukama ebere naawe. Isule naawe. Amina. Mukama banjagalire mbagala nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Bulwenda banga tukunganye maaso ga Mukama Katonda kyanjawulo nnyo nkwano. Ensi tesaba naye gwe yeekuumidde mu Kristo tovanga mu Kristo. Ekisa kye kiramu okwagala kwe kulamu. Bagaliza ekire ky'emirembe n'obuwanguzi bwa Katonda. Omutuukirivu yawummulira ku kitanda kye. Wummulira mu mbiriizi za Kristo Yesu mukwano gwange. Leero oba owummulira mu mbiriizi zaawo. Kyonna ekibadde kikuyiganya tekiddangamu okulabako emirembe n'emirembe. Amiina. Tikampumulire mu kubeerawo ko ssebo. Ebiro bwe biyise kabiyiise olimpengule. Mukama akumpeera engule enkya nga ekedde nga bagamba nti gundi yawangudde nga tewawangudde kalulu naye nga Mukama akikoze emirembe n'emirembe. Amiina. Mukono gwa Mukama Katonda gubeere naawe gubeere nange emirembe n'emirembe. Amiina. God bless you. Ekiro ekirungi eky'obuwanguzi. Amiina. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwali Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Okay. Banange temukyaviewinga YouTube channel. Lwaki leero tetubeera mwoyo gumu ne tuyitayo ffenna? Just 5 minutes. Kozesa eddakiika 5 oyiteko ku YouTube channel yaffe. Oviewinge. Amiina. Nawe likinga neyo page ogilikinge eya YouTube channel. Mukwano gwange. Gilikinge gwe atagirikinganga. Kwagaliza. Mukama akumpereyo obujulizi. Mukama akumpereyo obujulizi. Bw'onoonya obwo waba akuwa. Wabeewo omuntu ajja ng'alinga agudde ezzolo naye nga Mwoyo Mutukuvu yamuleese speed. Ajja akuwa ekyo ky'onoonya mu linnya lya Yesu. Mukama akumpereyo obujulizi. Mukama akumpereyo obujulizi. Gendako ku gundi ku YouTube channel. Tusinkaneeyo. Commentingayo comment emu. Eyo Mukama agenda giraba nnyo mu linnya lya Yesu. Bye, tusinkane ku YouTube channel.